Sirina kwenda lisabyennamba naye babula kuzipandikako simusana tebasula naye tebandagirira zendaba obwongo otazukuka obootagala nsundage ogira osumagira balikuyitala kulitalaba Mukwano gwange mwagala okugerera ku ntobo y'omutima gwange era ndi mwagala emyaka gyonna kubanga mukwano gwange ate tulina n'omusayi gwekikyali naye n'ogenda eryakalezi kagende kati tuli mu nsi ekitawanya mubadde temugenda kufuna video ku social media nga ndiko balaga tiimu muzaata tiimu kezo banvuma bakola tiimu naye ng'ekinfunya kugamba kezo nti n'okumira omwana w'abana emyaka etaano otandise muzaala ku baana katokuwaza Eddie Kenzo abagambye nti ye ne Rema bakola dde obufumbo obutukuvu era yasiba dda Rema empeta mu busiraamu kye bayita nika ekitegeeza Rema mufukazi mufumbo ewa Eddie Kenzo kubanga alina empeta. Eddie Kenzo abagambye yakwata enkoko ye oba yatuukiriza obukwakkulizo bwonna obukkiriza omukyala okumusiba empeta era n'abutuukiza n'akwata n'enkoko n'agiwa omuko n'agirya. Ekitegeeza nti Rema naye mu mutima gwakimanyi nti alina empeta. Ekyewuunyisa Rema mu kugenda mu bufumbo bw'okubiri baamala kukola ttalaka kye bayita okwawukana mu ddiini y'ekisiraamu nti nedda. Ekitegeeza nti nno Rema yagenze mu bufumbo bw'okubiri ne bamusiba empeta ey'okubiri nga already alina empeta. Ekyo ekikolwa kibeera kya bwamalaaya. Wadde Rema abakyala mumwagala nnyo naye mukkirize teriyo obufumbo bwa mirundi ebiri. Omuntu bw'obeera nga asooka n'ofumbirwa osooka kwawukana ne munno either mukkiriziganya oba ogenda mu kkooti ne mulwanagana kkooti n'ebaawula n'olyoka ogenda mu bufumbo obwokubiri. Tutwale ekyokulabirako ekya Judith Babirye. Judith Babirye yakola kinene nnyo ne bagenda mu kkooti n'omwami we eyasooka gwe bayita Niiwo basobole okwawukana asobole okufuna liberty afumbirwe empeta ey'okubiri era kkooti n'ebakkiriza. Buli mukyala yenna alimu amagezi yandibadde tasobola kuwagira kikolwa kino eky'ekisiru kubanga abakyala bonna mu nsi yonna babeera Ssekiwa kasita abeera nga alina empeta era bw'agenda mu kkooti agamba nze ndi mukyala wa mpeta. Trust me, ebyobugagga byonna bibeera bigenda kubeera nti omukyala ono abeera very Ssekiwa n'ebyobugagga by'omwami we oba ebyobugagga bye bakoze bonna singa abeera ow'empeta. Naye kaakati weebuuzeemu nti abakyala banaddamu okubeera Ssekiwa. Bw'abeera ng'omukyala asobola okuva mu bufumbo buno n'empeta n'agenda n'afumbira mu bufumbo obulala n'empeta ate mwe ne mumukubira engalo. Abasajja bagenda kutandika okubeera ng'asobola okuwasa ono wa mpeta n'agenda n'agattako omulala nga tebasoose kwawukana mu mateeka kubanga mukyala munnammwe akikoze ne mumuwagira nti